wenjogere de sawa zino ngane na bajisimu fungize nafunye information nakula jina inga sura kuja ku chitimba kino nategeze duako nti omukulu jeno Katumba Wamala ali mu buwambi makage agamu ekolo na ye chili mirundi ebiri nchidamu chili mirundi ebiri nabagamba anti engeri yokka Muhoozi kanyirupa majanyizo kugamba anti atwali gwanga ate mu banga eritali liyewala kyetuyita kudita abatamanyi kudita kwe kuwamba obuyinza nuwambiramu nababu n'omuguno weddiza kubanga Muhoozi ne Yoseri bakimanyi bulungi nnyo nti teri muntu ayagala mutabani we teri muntu ayagala Museveni babakoye dda kati bakimanyi bulungi nnyo nti Yoseri bahulo tabasira mutano wakale kizimanyi kuno ku video kuoli na kugamba droni zange zibera buli woli njera kutegeeza gwanga era njera tegeeza Museveni njera kutegeeza nti okudde obuweddekyo ne bono okola buli kimu ekyetaagisa obudde obuweddeyo butia mukulu kulwa omukaaga oluwedde wali mu state house ngogera mu ssabolyo n'ogwekigo ennume y'ekigo ne bakubira abasawo ne bajja abakuyola yolanga ne bakutola mu kitala kyo n'owummula mukulu w'omuze nkala bijo olunaku lwajjo akawungezi wadde okola ekintu kyekimunoddamu n'ogwa era mu state house abasawo ne bakuyola ndezo kiba kugambye okimanyi naye njala kugamba nti obukulu bw'omya ttooke ate tukugamba nti signs and symptoms ezikulaga nti anytime from now ogenda kuva wezi tosobola kuzanya na nature wakwago bigo bibiri mu Buganda tugamba nti omuntu yenna akuze emyaka kasitaaguye ekigo kiba kitegeeza ekidda kukola ki kuzikira era njagala bawe ekyokulabirako nti omuyembe bwe gubanga gwengedde gujja muto nnyo ne gufuka gwa kiragala ne gwengera ne guwuluka kiki ekiwanula omuyembe ogwo okuva okugenda okugwa ku ttaka kitegeeza obudde bwago buba buwedde mukulu mu Buganda kasita ogwo ebigo wabinda babisatu kitegeeza eyo basime wakwagwako bibiri ekimu akigwa ku lwamukaaga ng'ogenda mu ssabo ekimu akigudde jjo kunaku olwokusatu osigazizza ekigeki osigazizza ekigeki kitegeeza oba ogenze ye pressure eriwo gye mutadde ku bannayuganda ng'oyagala otuteebyakako ekifuwongole kyo ekitayona kigenda kuyita naye nkugamba nti akalina abiri otega kalaba agamyuka akasolo ge gamyuka n'omutezi Museveni akalina abiri otega kalaba era tugamba nti agamyuka akasolo ge gamyuka n'omutezi mukuru era njagala kubikira sina kubikira kankutegeeza omanyi banna Uganda tulabira mangu ate tuliba nnyo n'okutegera ebimufuse ebitambulamu batuga nti baina birthday birthday bajitambuze fudu baga that's not a birthday baga si birthday de balo nchinga chine chule ngire muloza nti nsaga bakitambuze gwanga lyona nero kuba nti ate bakoze yakoze chikolo cho kwagala kulepinga shiba kalungi cyageze ni kifloping na dala ni bateka yo muwenda bu yakoze chikolo bele chiyo kutiga ati go mwana namukwata mu mbogo no Muhoozi kanyiruga ba yakoze chikolo cho kwata mu mbogo za shiba kalungi kate kizibu kiri kitya kizibu kiri wechite Muhoozi taina wasobola kuita kufuka president wa Uganda kujonga akoze chitu takundita echo kuwamba ate very soon kigenda kubeerawo naye agenda kuwamba atya aina kusooka bwabata tadde bajina basinga obungi mu house arrest aina kuba tabusi era ensonga lwaki Katumba Wamala otongera kati ayinza okuba ali mu house arrest kubanga bamutekayo 2 days back na kati akyali jukira timbadde mu komera basobola kuba nti nkifulumiza na bamutenkya oba nafuluma ku media nengali under house arrest era mukuru Katumba Wamala bwanga oyina omukyalo omunyarwanda gw'olina mu maka ag'okubiri omukyalo oyo abuulira Museveni ne Muhoozi buli kimu kyonna ky'okola n'ekyotambulira nkiddamu jeno Katumba Wamala bwoyina omukyalo omunyarwanda gwebaŋŋambyeko nti n'omukyalo omunyarwanda mu maka ago ekkololo omukyalo oyo mbega era ndoza yagenda okuviirako okufaako kubanga yakutracking yabudde abaana basajja buli kimu kye bakola so njena otegeeza eggwanga nti jeno Katumba Wamala ali under house arrest and supervised by SFC on orders of Muhoozi Kanyarugaba because Muhoozi is planning any time a coup d'etat against his family, but it's a well-planned coup d'etat because they know Museveni any time is leaving the country is not feeling well. As I've informed you that this man has just fallen 2 times on Saturday and yesterday in the evening, so he's not well. So mukuru tuchimanyi bulungi njyo planning na ye ensi ekyusa amaaso nga n'envubu okyusa akalina abiri otega kalaba okitegera otega kalaba nagamyuka omutezi gegamyuka n'akasolo kati kiri gye muli kubanga mu ssaawa yammwe weddeko tetukyalina budde bwammwe neno message njagala egende eri bajjeno mwenna nammwe bannazirwanako abali mu nsiko mu lwero triangle bw'obanga oliwo veteran and wo jeno ng'okyali mu Uganda nga tonda fuluma ggwanga Uganda
nkubulira muganda wange terobinyike mu nsuwa oba oterewe ugule ekibabu ekijja ekyosi kimala okuyitawo olukwe olwasayiningiddwa ekyosi ekibabu tusanye mutana wakalekeze ssetamuzizidde nsanga bisibene mutabani we ngaakimanyi nti ekiwulenge kye bakiganye yagambye nti saagala kuvaawo oba nkwatibwe ntekebwe mu kkooti y'ensi yonna tandika obbatebya pulesha eva ku ki tulandukuwe nga tutandika omwezi gwa Juni nga tutandika omwezi gwa January oguwedde jukira muwandiisa abaluwa mangi mu International Criminal Court eriyo ba individu ba na Uganda abalungi okuwandika bawandika na information ebagina bajiwa International Criminal Court whereby mu International Criminal Court ne bali organizing era ne bafuna okusaba ko ba na Uganda okuba nti abantu bagenda twalibwa mu International Criminal Court muno mu yose te bahoro tosere mutano wakalekezi mutabandi we Muhoozi Kanyirugaba omuli abe kandi ho kare karekezi kayihura Peter Ereru Mugisha ono eyali wa polisi ya kubaruba chakulanyi senta mu wepo naba labanji nyo abateke dua ku ninga ekitongole kya koti yensi yona ekibagala bukubiri nga nagisimu fungize yose eriyo no bamuwandikire baluwa nge mutegeza ati bamwetaga mu January nasoka nagawumbira natulawo naloza mutima mwagala bazimu wa mwali mainda eyo kuba ati bamwagala akimanyi bulungi nyo nti banda Uganda bamuwabira te misango jigenda musinga atenga akimanyi nti mu bantu abamu abadduka nga bakawamba naba labamanyi ebikolo bye byakola bangi nyo gye bali batudde kati kyagenda okukola bobanga oli wo veteran nenga mulimu ne bajeno bawo veteran genos please mutelembi nyike musuwa kubanga Museveni tayagala muwa kubo julizi mwena mu kudi teno oba mukinzo okugwa mu kuchuso winza mu very soon amazima gali nti mwegendereze nnyo ebintu ebigenda maso mu gwanga yeso ngolwa kimula nti amagye gali deployed everywhere but most especially mu Buganda kubanga wali kimisi ky'obukulembeze ate bano kubakoze futwa bakoze fu impitipi ki bakoze efu bakoze ekintu ekikyamu kati mwenna njagala bategeeza buli muntu omanyi nti omanyi ebikolobero bingi Museveni bye yakola please tero binyika mu nsuwa nga nabo gisimufungize kubanga ekigenda okugwawo muyinza kifuwa nga mukizza munda ekyo mukitegedde bulungi Muhoozi Kanyirupama ebintu byokola mukulu tebikula bisanti oyina ky'osobola okukola mu ggwanga tekiri mu singali yagala obukulembeze nga bwe wali okirowoozaako bwandi maze sadi hastige wagwa wandibadde wenyigira mu community work kyakulema wadda mu kuwamba bantu kulepinga bakazi kukuba baana b'abantu nakutta baana b'abantu nakubawamba n'ekikulu ekira kyewakoze ekikulaga tuyina ky'oli wavuddeyo n'obubaka obuwandike ne bukulema ne ku ssimu ne bukulema okusomerako wekiwakoze ekyamaanyi kwe kutigunjula embugo za muwala jana gwe tuyita Shiba Karungi naye naatya okwogera ensonga zino ensimbi z'ofukumula zonna ku birthday naye ng'ate ronji amasomero sawa zino abasomesa abambaganye okudde okusoma tebalina musaala amalwaliro abasawo balimu kwekalakasa tebalina musaala gw'olowooza nti ensimbi zino lazima teziyamba bantu brain za monke mbunawe oyagala okukulembeza which is impossible tekisoboka njero tegeza bana Uganda mwenna nti ebintu bigenda maso mu Uganda nga bategese kudi teno byebino wano wa manga singa kudi teno ebeerawo Muhoozi Kanyirugaba program talo ya muwadde kwe kususpendinga indefinite kususpendinga constitution ya Uganda jijjawo n'okuggalawo embassy za Uganda zonna mu nsi ezina abatezikkiriziganyiza na kikolwa kya Muhoozi Kanyirupama okuwamba egavumenti ya Uganda oba kuwamba eggwanga Uganda embassy zino mu nsi ezimu zijja kuba ziggalwawo bwe bamala ziggalawo mu nsi ezo nga n'ensi ziri ziragirwa okuggalawo embassy zaazo mu Uganda era kino kigenda kukolebwa ng'ono yakamala okutwala nga yakamala okuwamba obuyinza kyesimenti kinasoboka bino byonna babikola olw'ensonga tebasinziira nti babataddeko akazito mu International Criminal Court nga Museveni kennyini yeyeeterawo akanya mwebaga nti bw'ogoba musajja munno olekanga mwezi n'akoza International Criminal Court nga bwe yawandikira Museveni mugati mwetaaga Museveni akimanyi nti ebbaluwa zino zibaddenga yebbanga ddene okutuuka Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'azze n'ekibiina kya National Platform ne kimuggyamu engoni okimuleka ali ng'ali bukunya Museveni abadde akozesa mamagulu meeru okusinziira mu bitundu by'enjawulo mu nsi yonna okumukuutira akadingidi mu mamagulu meeru bannamateeka ne bannabyabufuzi okuba nti tebamwogerako era nga n'ekikolwa kye yakola ekyokuba nti yasapootinga ekitta abantu mu Rwanda mu lwaka lwa 1999 yakiyitako balaba bali okuwenemba n'emisango egyo nga ye wali yetulidde yesuddegwa n'agamba ng'endiga eyasize ekibya
naye kati munne tuga nti okaledda kadda envunyu ogida mukati kone kulinda munne kulinda mukofini eyamawulo esiride kubanga international criminal court emwetaaga ate n'abantu baade bakozesa okuba nti abawe ensimbi okubanga abavujide ensimbi obuta okubanga bogera bitongole bingi olubuta musika ensimbi zimukeye olwensonga nga temujukire taina wazija mu bantu babaddawo musimbi mwe muli nakakyala ako kemula bakogera olufala akogera oluzungu kyokanza olwa ya Uganda kubaita pretty patel akebongereza muno mwe muli mukira kubaita million black oyo akulira embassy ya Belgium n'ensozi singa mu Europe yomu kubadde bamugeza ebigambo Museveni nga bamugezaako omusimbira ekkuuli obutatwala mu koti y'ensi yonna nga bana basasula omusimbi omupiano mukade weewuuze mu bannayuganda bonna basoma ebitabo lwaki omuzungu ataakiikirira Uganda mu nsi z'amamagulumeero naddala ez'omu Europe muno mwe muli n'abayindi Museveni bwe baba bizimbe mu bizimbe omugenzi Idi Amin Dada yaleka amaze okusasulira.